الحمد لله كثيرا طيبا كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له وصلى الله وسلم وبارك على خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله وتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد إذا كنت ستسكزا يونغا كومي مدينة كانت جانا وفوليا جي تلابي صفة الركوع بوتيا ومونتو وكرا جانا فوليا لو jana fori aluwa eyatusaalira mukulu oli omusajja nanyini maanyi amangi aluwa eyamulinda aleme kugwa kati mwetegereze basiraamu totono twagala tukutamire tulabe nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bwe yakutamanga wanike emikono gyo olete takbira engalo zino manika Basiramu mwegendereze engalo zino zibeera bweziti tezibeera bweziti. Ibatu bino mbiraba. Ekibato kikuba tekinudde mu kinnakyo wabula zibeera bweziti. Ngobadde wanise kirala nabagamba eno ye level kibategeeza ku bibega bega. Hazi wa mankabaihi mankabu yeno yibega bega. Kati eno ye level gye tugamba naye omuntu osobola okuwanika paka hazi wa udhunaihi paka lwe ku level simanyi oba kitegereka kino kyenkola paka lwe bibeera ku level wano wanika omukono gwo awo bwe watyo kukutu mutegedde kikulu engalo zino kubeera nga ziyanjuluziddwa bweziti nga zitunudde mu kibula kitegerekese bulungi leta takbira okutame ila takbira kati emikono gino mugirabe engeri gye givaayo n'okugenda wansi ku roko kati mwetegereze basiramu bannange wano waliwo ebintu nga bisatu ebikulu kati ta'atu ra'asi omutwe guno tegukutama bwe guti wabula omutwe guno gubeera mu makkati gubeera mu level eno ey'omugongo gubeera tegutunudde wansi wabula gubeera mu makati g'omugongo bwe guti then eyo point omutwe guno tegubeera nga gusituse bwe guti nedda ate tegubeera nga gukutamye bwe guti nedda wabula gubeera mu makati bwe gutyo mu nsingo mu butonde bwago mu nsingo mu butonde bw'ensingo nga bwebeera mutegedde bulungi basiramu bannange then amaaso gano gaba tegatunudde wano ku bigere ebye nedda gaba gatunudde wali wagenda okuteeka ekyenyi tegedde bulungi basiramu bannange amaaso ge gono omuntu akutamye gabeera gatunudde wali wagenda okuteeka ki ekyenyi eyo point then emikono gino mugiraba emikono gino engalo zino tezikola bwoti emikono gino mwetegereze twakalaba omutwe n'amaaso tugenda kulaba emikono twagala kulaba omugongo kati emikono gino tegibeera bwegiti tegibeera gyesimbye bwegiti nedda wabula emikono gino gibeeramu ettumba gibeera ng'omuntu ow'ekitege emikono gibeeramu ekitege tegerekese bulungi basiramu bannange then point endala mu kukutama engalo zino ekibatu kino kano ke kaviivi kati ekibatu kino wano awalumisiza ddala kuno ka annahu qabidun alayhi abeera nga akutte amakulu omukono guno gubeera nga ogukutte eviivi lino obeera nga alikutte amakulu muno eviivi libeera liyingidde muno mu kibatu nga ligwereddemu tegerekese bulungi basiramu bannange then kakati ekigambo ky'omugongo guno kikulu ekigambo ky'omugongo kino kikulu bino byonna bye mbagambye omutwe amaaso emikono okubeeramu ettumba ebibatu bino okubeera nga bitebenkedde bulungi mu viivi bikulu naye ekigambo ky'omugongo kino kikulu kubanga kiriko enjigiriza ey'enjawulo eraga nti omuntu eswala yeyinza okufa ng'omugongo guno guba teguteredde kati si kirungi kukutama bwoti amakulu n'obeera nga omugongo gwesuliseeyo amakulu omugongo gwesulise eri wansi gy'okutamya tegerekese bulungi ate era si kirungi kukutama bwotyo ng'ensolo ng'eŋŋamiya n'olekawo ebbanga omuti
mu mugongo nedda wabula ekituufu kwe kukutama n'obeera mu makkati beera nga kakkana mukati emikono gino gikuyamba nnyo okukola wano beera nga emikono gigaziya bookya n'obeera nga omugongo gwo guno guli mu makkati amakulu nga nabbi yakutamanga alayhi salatu wassalaamu nga bw'oteeka kuno bagamba basahaba nti nga bw'oyiwako kuno amazzi tegayiika ekyo olaba nti kyezi kyakuzannya ekyo nga bw'oyiwako kuno amazzi tegayiika kakati katulete ekyokulabirako tudire kino ekikalaamu tukiteeke ku mugongo gwe okirabye bwe kibeera nga tukiteekako tekigenda maaso tekigenda mabega kitegeeza nti okukutamako omuntu ono kubeera kugize eki kubeera kuteredde bulungi soko ve musiramu dayo amakulu kutamulukuka kitegerekese bulungi wakana yad'u kafaihi ala rukubataihi yalinga ateeka ebibatu bye byombi ebibatu bye byombi ku mavivige wakana ya'muruhum bidhalika ya'muruhum yalinga abalagira basahaba nti nabo bakolenga bwe batyo wakana yumakkinu yadayhi min rukubataihi ka'annahu kabidun alayhima yanywezanga nnyo ebibatu bye bino byombi ku mavivige era ng'alinga agakutta obukwasi kakati kutama kati mwetegereze engalo zino zibeeramu ebituli kati ndooza mukiraba obeera nga akutte vivi ng'engalo zino zirimu ebituli kitegerekese bulungi kaannahu kabidun alayhima wa kana yufarriju baina asabi'ihi engalo zino zaalingamu ebituli nga takwata bwati engalo zino nga tezeewumbye ng'akutte nedda wabula zaalingamu ki zaalingamu ebituli oba bengama bwekyo kitegerekeka waliwo baganda bafe abemulugunyiza nga bagamba nti byeŋŋamba bano babiwulira ku lutambi naye tebategeera kiki embanjiza eki kati nange simanyi kiki kyakkola butya bwe naabategeeza nga omwana Adamu nga ate tebamulabako ono gwe tubeera gwemba nsaala naye wano kakati kana yujafi baina mirfaqaihi yalinga agaziya wetegereze yujafi nga agaziya wakati w'embirizi zino n'emikono gye gino wano nga wabeerawo space makulu nga guno mukono tegubeera kuli bwe guti ku mubiri guno wano wabeerawo space wakati w'omubiri guno ne omukono gwe alayhi salatu wassalam kati naawe omusaze bote bwotekeddwa okubeera nga itujafi tunahi oba tanihi wakati nga weesambya omukono gwo ng'ogwesambya omubiri gwo amakulu ng'ogukolamu nga engeri y'ebitege omukono gwo kitegerekese bulungi basiramu bannange then pointi endala nga nayo nkulu nnyo nga bwe mbagambye nti pointi y'omugongo guno nkulu nnyo wabula neno pointi nkulu nnyo mwetegereze nabbi kana ya'muruhum bidhalika yalinga atulagira nti mukolenga bwe mutyo sawa kati mwetegereze nabbi bwe yagendanga kukukutama yakutamanga hatta ya'khudha kullu udwin ma akhadha yakutamanga buli kiyungo ekibadde ku mulimu gw'okutama ne kitebenkerayo eyo gye kiri kati mutegede nabbi kyategeeza yakutamanga buli kiyungo ekikoze ku mulimu gw'okukutama ne kitebenkerayo eyo amakulu kati ne kiba nga kifuuse kyeyo kyeki bw'aba yalinga akutama kati ng'omubiri gutebenkerayo eyo nti bategeeza basahaba radiyallahu anhum nti yalwangayo akaseera bw'obanga oli awo ku maviivi ogamba nti subhana rabbiyal azim kikyekyo kati osobola okugamba emulundi gumu osobola okugamba emirundi ebiri osobola okugamba emirundi esatu abasinga obungi batera kugamba mirundi esatu mwetegereze toto ono mulabe kakutamyemwako akooye kikyekyo naye nabbi yasomanga suratul bakara aya 280 n'agimalako n'asoma ali imran
n'agimalako naye bwe yalinga agenza okutama ng'ekiseera kye yamaze ng'asoma nga kyamala kumpi ng'akutamye. Suratul Bakara omusomi w'omumakkati wadde nga nze Seeka yagamba nti nze nsoma mangu mangu naye ogisomera essaawa nnamba n'eddakiika ezitakka wansi wa 10 essaawa nnamba Suratul Bakara nga kyokola okitegeera nga kyosoma okitegeera amakulu ng'omanyi okusoma Qur'an essaawa ki nnamba. Ali Imran kumpi nayo ssaawa. Kati bwe kibeera bwe kityo omuntu onoosobola okukutama n'omalayo amasaawa 2 ebyo Nabbi yabikolanga mu swala ya kiro ng'ali yekka. Era Ibn Mas'ud radiyallahu anhu olunaku olumu yagenda n'ajja n'asaala naye n'amweyungako n'asaala naye n'awulira nga atandise okusoma Suratul Bakara n'asoma n'alowooza nti anaakutama oluvannyuma lw'akaseera teyakutama kati oba oli awo aya 10 ekisooka wa yagenda okuwulira ng'agisudde wali n'agamba agenda kukoma ku kino 10 ekisooka yagenda okuwulira nga atandise nti Alif Lam Mim atandise Ali Imran. Ibn Mas'ud agamba nti okutuusa hatta hamamtu okutuusa lwe nasemberera okukola ekibi bano batabe nabo kati oli agala kukola kibi nti nzirukemu mu swala anti amagulu ndo uli angagize eki uli omuntu obukutakula takula uli notererako noddamu wa nga ye Nabbi agira ki wewe munya atenga Ibn Mas'ud yali muto ku ye uli yali musajja mukulu au yali myaka 5 n'okusoma yaberere Madina yaberere Madina kati amasaawa ago basiramu okugayimirira amasaawa 3 kati n'agenda ku rukuu. Ibn Mas'ud agamba nti Katonda ekiseera kiyamalayo kyenkanekanira ekyo yali abazenga agize eki olowooza enkya Ibn Mas'ud anadda mu swala eyo tajja kudda. Aisha kyava agamba nti naye kennyini yamukwatirwanga ekisa kuba omukyala yaba asinga okubeera okumpi n'ebbaawe n'okumanya embeera ze naye yasaalanga n'amukwatira ekisa kati yakulimirira okwo okuwanva ennyo okwo kyokala nti ebigere bye byazimbanga hatta tawarramati kadama okutuusa lwe yamugamba nako nti ya Rasulallah lwaki we okola ibaada bw'etyo ey'amaanyi n'obuzito obwo bwonna so nga Allah yakusonyiwa ebyakulembera ne bw'oliba waakusobya mu maaso nabyo yabigira ki lwaki? Nabbi n'amugamba nti ekinkozesa kino kiryo kyennyini kyova okwogera olwo kati ndi mukwebaza n'olwekyo kikulu basiramu bannange bw'obanga obadde osaala n'okutama okulwawo okwo buli kiyungo ne kiba nga kitebenkereyo kakati gyekigira ki gyekibeera kiri n'obeera nga omazeewo okwo akaseera. Wakana idha raka'a basata dhahara wasawwa bwe yalinga akutamye basata dhahara omugongo gwe yagugaziyanga. Kati omugongo gwe anaagugaziya atya? Kwe kuddira emikono gino n'ogiteekamu engeri y'ebitege wasawwa n'agwenkanyankanya. Kitegeresa obungi basiramu bannange. N'agamba sahabi nti hatta law subba alayhi alma lastaqar. Nti okumanya nga yagwenkanyankanyanga nga ne bw'oguyiwako amazzi gabeerawo lastaqar gabeerawo senga oddira ettondo n'oliyiwawo bw'oti ku mugongo gwawo nga amazzi gabeera wankulu tegakkirira eno wansi ne gakulukuta. Amazzi nammwe mugamanyi gwe omulimu gwa gw'okutambula wogateeka nga gagira ki nga gatambula naye olw'obwenkamunkamu bw'omugongo gwe alayhi salatu wassalamu amazzi yalinga nga ne bwe wandibadde otaddeko amazzi ku mugongo gwe gandibadde nga tegayiika. Abooluganda nsuubira insha Allah tabaraka wa taala katukomaawo wabula omulundi ogujja tugenda kulaba wujubu tamanina fi ruku'i oteekwa buteekwa okutebenkerawo mu ruku'u. Bw'ogenda mu ruku'u oteekwa buteekwa okugira ki okutebenkerawo. Kasita ogenda mu ruku'u bw'oti wujubu kyampako okutebenkerawo. So tobojjawo bubozi n'ovaawo
Basiramu mulongoso okusala lwaki kulokubanga eswala gye tugenda okusooka okubuzibwako maaso ga Allah tabaraka wa taala. Basebo tukomawo omulundi ogujja insha Allah tabaraka wa taala tujja kutandika ne hadithi egamba nti atimur ruku'a wasujuda mujuzenga okukutama n'okuvuunama fa wallazi nafsi biyadi ndayide Allah tabaraka wa taala yayina omukono gwa omwoyo gwange mu mukono gwe inni la arakum min ba'di dhahari mazima daranze mbaraba emabega w'omugongo gwange oba ewara n'omugongo gwange idha maraka'atum wa ma sajadtum mbeera mu kiseera awo nga mukutamye ne mbeera mu kiseera awo nga muvuunamye. Lolekyo basiraamu tubeere nga tulongoosa okusaala bitulaba nga tulongoosezza okusaala kigenda kubeera nga kituyamba nnyo mu kabuli zaffe, kigenda kubeera nga kitujjako obuzibu bungi. Nsembyayo hadithi eno nga nabbi atugamba sallallahu alayhi wa alihi wasallama nti omuntu wamala okuteekebwa mu kabuli ye mukyetegereze oyo yaba afudde nga Allah takkiriza shahada, tamuwadde shahada wadde nga afiridde mu lutalo lw'eddiini naye nga Allah takkiriza mubala nti afudde nga shahidi olw'ensonga mu bwenkanyabwe Allah jalla wa ala zabeera alina. Nabbi yagamba nti omuntu bw'atuusibwa mu kabuli musilat lahu shams enjuba emuleeterwa mu kiseera kya asiri ng'eneetera okuggwako enjuba ng'eringa eggwerayo. Atuuse mu kabuli ye musilat lahu shams enjuba emuleeterwa hali emuleeterwa mu kiseera ekyo ebeera eraga nti ekiseera kya asiri kigenderera. Kati bamalayika bajja ne bamubuuza nti obadde osinzaani mu nsi. Kati ono omuntu olw'okuba okuva lwe yayawukanye n'okutegeera kw'ensi kati lwabazzeemu okutegeera kyasookerako okulaba enjuba egenda ajjukira we yafiiridde yabadde tannaba kugira ki kusaala swala ya asiri ng'abagamba bamalayika makulu alaba ebitonde si bantu ate boogera naye ng'abantu be boogera abagamba nti musooke mundeke eswala empitako bamalayika bamugamba nti nedda ojja kusaala sooka oyanukule bye tukubuuza. Lwaki mbaleetedde ekigambo ekyo? Hadithi ya nabbi mpanvu yemu ku hadithi z'otunuulira n'oweebuuza nti sahaba yakwata atya hadithi eno mpanvu kumbe eriko empapula 3 ebibuuza yabikwata atya ebintu bino bingi biyitirivu. Nabbi agambye nti bakulaga esswala kiseera lwaki bakulaga kiseera kya swala lwaki oyogera ku sinaba kusaala lwaki malayika zikugamba ati ojja kusaala naye sooka oyanukwe lwaki ekyo kibeerawo? Basiraamu okusala kintu kikulu. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa amala eyo Qur'an wa khairun amalan jazakumullahu khairan. Bannange oluvannyuma lw'okufaako ebyo bye bigenda okukuyamba. Nabbi atugamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam nti kabuli eyo ekwata omuntu ettaka eryo lye mulaba temulaba nga mutwale mutawana mulabe ku kinnya kya kabuli nga bakisimye nga tebana bakuzika mu muntu kibeerako ebisenge bina eri neeno gy'ateeka ebigere neeno mu mbirizi neeno ettaka eryo lye mulaba lyegatta ng'omuntu amaze wali mu kamwana ndaani bakiyita kamwana ndaani allahadu lana wa shaqqu li ghayrina akwe mulaba bamutaddemu bwe kati ako kino ekisenge eno kisembera ne kimusindika ng'eno takyalina gyadda ekimuteekaawo wakati bwekiti bwe kibeera. Nabbi wate bwe yagamba tetulina kyakukola twatondebwa byaggwa wallahi okujjako okufuna atakisanga tukyasobola okuwulira ne tutegeera kye batugamba ne tulongoosa tusobole okuwona embeera eyo naye ebisenge byo bijja. Nabbi yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti law najja ahadun min dhammi alqabri lanajja minhu Saad yali mukulu wa Aus bwe mbaseera bido bakazira Aus yafiira mu ghazwatul ahzab bamukulu bakasali mu ghazwatul ahzab oluvannyuma simanyi lwa ijira Banu Nadhir then n'alyoka afa. Yali bakola omulimu munene nnyo basiraamu abasajja obateekawo emigongo gyabwe obusiraamu okuyimirirawo mu biseera ebyasooka. Naye nabbi yagamba nti abakubaayo omwana Adamu katugamenti nga si nabbi si shahidi awona okunyigibwa kwa kabuli ne bagamba nti amumuleke yandibadde ono sahabi naye mujjukire sahabi oyo akasaala akaamukuba yafa luvannyuma lwa kiwundu nga bayiseewo ebbanga yafa luvannyuma naye nga akasaale ke kaamukuba.
mukazi wa Ahzab mbaga serabida wali munanzikiza ne nabbi yagamba waba kubaya wono okunyigibwa kabuli ono yandigiwonye naye dhamma emukuto lukwata hata uki anhu Allah yajigambye nti oyo muleke mute niryoke muvaako nenge badde mukwasi ne mutadde mukafunda ne nabbi yatugamba nti walbaqiyatu salihatu Allah tabaraka wa taala kyayogerako nti ebirungi ebyokusigalawo bitugayalirira olwaleero bye bintu bwe bityo ng'okusaala era yamenye ebintu ebibeera ku njuyi ezennya ezakabuli eno gyatadde omutwe yagamba wabeera yazikaali mubanga serabida wali munazijukiza gyatadde olubuto wabeerayo esswala eno wabeerayo saddaka eno wabeerayo wahakaza kakati buli azabu lwezaagala okujja ettaka buli libeera yagala okumusindika eno ku mutwe limugatte omutwe n'ebigere wali azikaali ziremesa ngazigamba akuna ffe temujja kuyita buludda lwaffe omusajja yatukola nnyo buli lwettaka lyagala okunyigiriza okuva oludda luno olw'omugongo limusindika eno limugatte ku lubuto ng'esswala zigamba nedda omusajja yasaala tetujja kubakkiriza azaabu tezijja kuyita ludda lwaffe tujja amakulu ng'esswala eringa egamba nti nja kubalibwa ng'omunnanfuuzi omusajja yasaala nga kyagenderera kuwona lwaleero ate muyite wange apaana tubagamba olwaleero okukola azikaali mulowooza ng'ebyokusaaga mulowooza ng'ebyokusaaga mubeera mu ŋŋambo mubeera mu sitoole wallahi naye buli lwe bajja buli azabu buli kabulu yagala olabanga ebyokusaaga mu Islam olabanga khiyali ne wallahi alladhi la ilaha ghayru Muhammad mbaka wa Allah bitufu bijja lema kubeera muyizi mubi ajja okuyigira ku mwoyo gwo nga tewakyali kyakkola buli azabu buli ttaka liri kugumuka nga lyagala okuveera ku lubuto likusindika likugatta eri ku mugongo nga wano omulimu gwoba zakayo oba whatever kyewakola nga kigana nti tujja kuba nga abannanfuusi nedda tojja kuyita wano wahakaza ng'osigala awo lwaki walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba ne aya bwetu begamba ezo zempeera zogenda okusigala ng'ofuna oluvannyuma lw'okuviibwamu omwoyo omubiri gwo ne gubeera nga tegukyalina mugaso tubagamba olwaleero basiramu bannange la hawla wala quwwata illa billah tubagamba okusaddaaka munnange oyinza obutafuna mukisa gwako ani yakugamba nti omuntu alina kusaddaaka ssente zokka nabbi yagamba hadithi emu nga nkulu gyetuba tumaliriza naye munaasonyiwa nabbi yagamba alayhi salaam kubanga kana ajiwadda nnaasi yalinga asaddaaka nnyo nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam naye yagamba nti almaru fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina an-nas olunaku ng'enjuba esembedde ng'abantu batuuyanye ng'obwongo buhesera nga buli kabi kamaze okulabika buli muntu tewakyali kyakuzza kye baasibako kyasibwako byaggwa yawma la dhilla illa dhillu tewali kisikirize kwolwo olunaku okujjako ekyarusha Allah tabaraka wa ta'ala nabbi yagamba nti buli muntu saddaaka gye yakolanga ku nsi kwolwo mwaliyimirira okumala emyaka 4 mathalan kuba hata yukuza baina nnaasi ka alifi sanatin mimma taruddun emyaka miyitirivu egiri awo olunaku abantu mahshar nga tusimbye okulinda obulinzi Allah gye okuyingira mu nsonga zaffe okujja okufe la nakhudhu fi tetumanya alijja tane yagamba alijja wajaa rabbuka wal malaku safa awo kaluka myaka ng'oyimiridde bwoti myaka ne nabbi agamba enjuba yeetadde tewali kisiikirize nabbi agamba buli muntu ke yasaddaaka ke kalikola ekisiikirize kye kwolwo olunaku basiraamu tusaddaake olowooza bwe mbanga enkuba ebadde etonnya obanga kasana kabadde kaaka nenziriza ekibatu kyange n'ekiteeka wano bwe nti kibeera kyekimu ne nga mbadde n'akatambaala naye maga kenetadde ku mutwe nedda ate wakatambaala kalekaleko si kyekyo then ate kiri kitya nga mbadde ne leesu naye maga gye neetaddeko ate awo kalekaleko nnyo ate kiri kitya nga mbadde ne manvuuli eya bulijjo
atabo kale nnyo ate kiri kitya ngambadde ne manvuli bino bimanvuli ebinene abantu ku kkubo batunda simanyi sigala biskuiti buswiti be babeera nabyawo nga kinene bwe kiti kiriko kumpi nga mita 2 around atabo alhamdulillah ate kiri kitya nga nsize mu kisiikirize ky'omuti kiri kitya ngate nsize mu kisiikirize ky'ennyumba kiri kitya ngate nnyingide mu nyumba munda wa hakaza fi dhilli sadaqatihi hatta yuqdha baina an-nas buli muntu wa kuyimirira mu kisiikirize kya saddaaka ye okutuusa abantu bali bamulwa ne biggwa ava mu kisiikirize kye Allah okubeera nti yakkiriza oyina essuubi noli kya Buluganda musonyi okuba wanvuyiza wabula eswala weerwaneko tofaayo ekyokubeera nti wakwata ebintu ate kati baba no basomesa ebituufu ekyo tekikutawanya musiraamu wange tofaanayo n'akamunako eddagala gwe teekamu buteesi bbidi wojjukidde n'okikola nga bwe bakisomesezza lwewerabidde n'okola kiri kyewamanyira bwoti oluvannyuma lw'ebbanga myezi 2 myezi 3 kijja kutereera biizinillah kati kino kyewayize ekipya ekituufu kibeere nga kidda mu kifo kyakiri ekikadde oyo bw'atyo Allah gw'ayagala ulaika yubaddilu llahu sayi'atihim hasanat ajja kukyusiza akkirize na zile swala zonna ze wasaala mu bukyamu naye bw'onooguggubira ne weesuulirayo gwa naggamba nga teweefiirayo musiraamu wange buli lunaku olukya lukendeera ku buwangazi bwo ate buli buwangazi bwe bukendeera obodda wa Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma insurna wasturna warzuqna waqdi lana jami'a hawaijina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم رد عنا جميع مكر وكيد أعدائنا واجعلهم الأخسرين ألقي الرعب والخوف وعدم الثبات والوسوس وسوء التفاهم فيما بينهم واشغلهم بذلك عنا وارمي الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم اشف مرضانا واجبر كسرانا وارحم موتانا وشهداء منا ألحقهم بالصالحين والصديقين وحسن أولئك رفيقا اللهم رد عنا جميع مكر وكيد أعدائنا اللهم اكفناهم بما شئت اللهم ردهم عنا بما شئت أنت ولينا ومولانا وأما الذين كفروا فلا مولى لهم نسألك الإخلاص في القول والعمل وثبات على الحق حتى الموت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث وصلي اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته